좋았었으니까 나 미아카가 되게나 고라기 말자. 뭐 폰디? 이는 가슴 폰보. 와 그놈 밖에 미는 데면. 신호가 고. 에, 이놈 때문에 봐. 공카자노 봐. 에, 네다. 무사자야노 봐. 무사자 네다노 무사자 스게티야노 봐. 나요 무사자노 봐. 나요 무사자 시바니 고반디 무사. 그치 모아스스니까 나 못이야. 아 부부카 부부카 오스테게라. 아 신나 부부카 오. 좋아지카. 가까지 없으니까 나 고아페. 아 좋아스니까 나 고음바가. 야무과 나 고아페. 나 냉기라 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 nga kukubiye nga kukubiye ko mkwano kwa ii kutu mmanyi kutunza ati singa mmanyi nari kuhuziza singa mmanyi nari kuhuziza koye tiyo yu abe abe kunze abe ji koye di abe walusi kunze e ati nga brother we yari mkwano kwa fio kufe Uganda kandali mmanyi kuzi iyo no abe walusindi kuzi itumuhuze ko amazima we setting olu asina kwa si kwe setting akubuza ku mukwano gwa kubuza ku mukwano gwa mpozi na ejali nga kati obwa atoyo gusimanyani na yai na gwabuza gusimanyo yo mchitumbo ani nga naima munyonyola kakali tugenda okutuuka tulidde ekyemisana bakitugabudde tugenze yali teyali mbaga yali meeting the first time muli ludda wolo California wano tuli California wano kati awo tugize tuyiseyise bane tumanyagane tumanyagane fena buli omu bwe yajja bwati yasibira ku munne ate munti kumanyagana tono oyita eri oyita eri nga twebuuza nga tumanyagana wavu echadirira bwali bufumbo bufumbo paka kati mumanye ganye embaga yali yawa embaga yali yeno anti munayo ebintu byeno nga bwe twakola akantu katono nnyo twagenda ne batuwowa ne tugenda e Las Vegas ne batuwa ebipapula byabwe kuba olina okubeera n'ekipapula ky'obufumbo naye ng'embaga ennene tubadde tugitegese tetunnategeka tujyogerako okugikola e Uganda nga tuwezezza emyaka gyaffe 28 oba 3 kati mba mutukuza bufumbo ebambaga bufumbo si mbaga eno yeno yamala yadde kaali katono kekaali ako ne just nga bw'ogamba kwebaza katonda atuyisizza yes kati mukwano njagala omuntu ali kubukedde TV omubuulire kubanga ffe ebyewaffe e Uganda byawukanako nebino ebyammwe kitegeeza ki okubeera omukyala omufumbo mu America? Kitegeeza ebintu bingi okubeera omufumbo mu America. Si kyangu nga ewaffe eka. Kubanga okeera ku makya n'ogenda okukola. Ate oluusi okubutuka ku makya 10 ez'ekiro. Ng'olwo n'omuleka awaka nga naye oba yakayingira naye oba yeetegeka oluusi muli ku mirimu kwe muliziganiza owange watuuseeka ekyokulya wakirabye owaayi gy'oli wasuze bulungi y'embeera esinga obuzibu naye ng'ate tugigumira kuba buli omu gy'ayitamu yes batugamba mbu wano ekizibu abakyala kyemusinga okuba nakyo basajja kati gwoyinza okubeera ng'olina omwami wo walusimbi ensi yonna emumanyi nti oyo jjalya mukyala walusimbi naye n'owabeerawo omulala agamba nti mu butuufu ate nina okutwala walusimbi ekyo nno nga kiri nsi yonna naye wano era kisinziira mu mbeera omuntu gy'oli n'abantu ki b'olinabo abaami babeeramu n'abakyala babeeramu naye twafuna obuzibu nti abakyala baffe abasinga bwe bajja eno baagala yatuuka dda eyakubadde ekyeyo kye ne kimunogera eyatuuka edda tojja mmusanga baba amutwala kubanga eyatuuka edda naye alina munne gwe bakolaganye naye ne batuuka
So abakyala abo tubalina bangi nnyo tunango tebalina na mwana lwa nsonga eyo alinda yatuuka yamala dda so nga ate n'oli bw'aba amaze watuukira okuba nti atuuse watuuse aba alinako munne gw'ategese naye bwe buzibu obwo bwe tufuna maama wanjinya munnange omusolo gw'okameeza abakwaffe abakazi guba nobeza ddala omusolo gw'okameeza ogwo gwe gutya maama sente omwami buli ku makya alina okulekawo sente ku kameeza wano ezinagula amazzi ezinagula obutungulu amanda n'ebirala naye oyinza okusanga omukazi ng'akola n'omulimu alina omulimu ogw'obuvunaanyizibwa naye nga tosobola kugula lulagala lwa siringi ataano emmere n'agifumba mu kaveera kubanga omwami tiyamuwadde sente ekyo kyawukanako nnyo nene waffe eno bwe mubeera abafumbo mulina okukolagana sente zaffe tuzitereka fenna ekitali waka buli omu aba n'obuvunaanyizibwa kuba maka gaffe fembi obumu bw'aba ali gyali n'alaba obana ekisijjukira bulungi oba tulina emmere kyaba asanze kyonna yaalina okubeera n'obuvunaanyizibwa being nti ne sente ziri wamu ndowooza mubeera n'akawunti emu oyinza okubeerayo neeyo bwoba oyagadde naye nga okulwaninga amaka sente zirina kubeera kubanga tusasula eno ewaffe ebintu byonna ebisinga tubisasula buvunaanyizibwa bwaffe ffe so tusalawo nti kakati kino tutuula ku mmeeza kino kyekijja okusasulwa bwekiti kino kijja kukolebwa bwekiti kino kijja ffembi babiri kuba amaka gaffe ffembi omwami woono omwami w'olusimbi atera okujja e uganda n'amalayo emyezi kati gwawo noembeera neebeera etya embeera abeera e uganda obuvunaanyizibwa bulina abeera e uganda making sure nti ampuliza buli lunaku eddogo walijjawo maama eriroga omusajja buli saawa wange munanga ate muyo yagenda singa akyaliwo naali mukubuuliza eryo lyali lyakyogero kubanga era maama wange teyanobako ate ne maama taata wange naye namulaba yali musajja musanyufu e uganda nali muzanyi wa mizanyo mulapa wange nga ndi muyimbi nayimbako ne Peterson Mutebi with the Thames nenzanye emizanyo mu Black Power mu Gavendukwa era gye nnava okujja wayimba luyimba ki enyimba nyingi zennyimbi naye akayimba akasinga kentera okubawulira kebaŋŋamba kemunyumirwa akokwanjula nakayiya ndi eno nekaweereza era abamu bambuuza babuuza ani yayimba akayimba ako osasitwandi etwetaaza okukawulira nkakuyimbire okuyimba tebakuntoniranga taata ne maama kati ntuuse taata ne maama manyina basuubiza ndibaleetera owange alinkuuma taata ne maama kati nnonze bannaye kati eno eddoboozi eryo lyonna lyonna walikweka eno eddoboozi eryo nkyayimba naye lwakuba ekizibu ekiriwo nti eno tokwataganya bingi tukola nnyo omulimu gwange gwenkola gwa buvunaanyizibwa kati essaawa nfuna ntono nnyo ate nga nina okuwa ne mwami wange time plus time emirundi ebiri mu maka ne emirimu gye gyakola naye nga sinnagenda gye nkola kati nafunafunangayo obulimu obuli temporary kati nga lumu mukwano gwange yalina akalimu ke kuba eno abasinga tukola emirimu mingi eno nga bwe tuba tuzze wano gwonna ogujja gwe bakuwa okukola kati nga mukwano gwange omu alabirira omukyalo omuzeeyi omukadde omuzungu kati omukyalo omuzungu oyo ng'alina embwa ssatu mu nyumba ne kapanya kati naŋŋamba lumu nti omanyi gyalira nti ku saturday oyinza okunsigalirako kalimu kange konze kalimu konga nkolayo ki aga nali njagala mmanye bannaakajja koyo awo tula butuuzaawo omukyala n'omuyambako kukamereko kukamufumbira n'omuteekayo mu buliri byebyokka tolina kyokola awaka konze n'obuwe ekyembwa teyakiŋŋamba kati nja kuwaayo $10 lunaku lumu ŋŋendeyo just kiro kyokka bampa ekikumi kyange konze kaŋŋende nga ŋŋenda kati bwe ntuuka eyo entuuka wali nga mbuuza bulungi omukyala nga mbuuza gwani nga neeyanjula atubeera awo twali tetunyumya antunuulidde nange ntunuulidde kyayagala nga ntuma
Mbancha ali awo ngembozi. Embozi impala ampie. Kapa zimpala ampie. Mba zama nida baino zikolachi. Okuzanya nazo. Nze sizanya kakona ambwa. Namazim. Embozi tanso kunko mbemi. Mwazi ze zimpala ampie. Kapa zize konze mfude. Koze mpia. Ni mama zilke. Ngozi sindikeli. Nga sindikeli ato sindike mbwayo mkazo yonovao. Japuita polisi. Tuwa kwenye kwa mbwai. Mbwai. Ebanga mwana. Mbwai afuke mbwane nga wejiba milimu jino nga jino wejigendo okuba. Mm. Hausingeju jie milimu jino nari ngendo kona. Mm. Nari nziruse. Wadoda Uganda. Mbwai. Era mkwano kwa ngenda mkubi ya simu nga tiyo manija. Ngono ni. Sicha dato mzizanga. Yonze tomburi na mbwa. Kati ya experience ya abantu wa basinga jibafuna. Ye yanda jenafuna. Nisoka. Na yenga katunda ya nyamba. Nifuni yao mlimu guwango mlu nji, uro hampa msusomi. Soko ni ndeko, katiyo ni ukwala mlimu nji? Ndi nkwala technician. Mbana yunganda yu mtuka yu? Iye, ata ukwala uti yako, jano usome vitabu kia. Technician yu wa? Nkwala ila company wajita St. Jude Medical, Moselma, in California. Okay. Kari wasi wakakula milimu nchi nga tunagenda mu St. Jude. Wana watu no simi nji nyo nakola ko akali mwakaso kakenzi jukida. Nagenda nengkola bajita Baga King. Jini nakola nengkola ye mizi jange vili. Nevayo. Nengenda msumero. Soma kose. Hilawa inava msumero. Nenga nkola yo gulimu limu obutono tuno obutono. Mbadela kenyo. Dati omulimu gwange ogwo gwasooka guno gwendiko kati ngumazeeko emyaka abiri. Kugamba tituvaawo olya. Bale sivaawo.